This program is sponsored by My Choice, God TV, Yes TV. Abagalo bakubira ibirango mujye radio banange imira wa birango mujye mulange abe wakiseka banave tubatumideko abagizi bamani uje muri zina wanamba inabaro bibashaka kumugira n'inyo mwisha mukampara pale mu maguru nyabure this is because this nation si yajya mwe naguze nagurira abana badda masomero abana badda masomero nenga tuka school fees We are ranked number six. With mental disability. Congratulations to the NRM government. Mutuvuze chimara. Ninawarabe wanji. Mundi unukimu kalisa. Abadaya kala kunji irasidi. Kale ya sindi sebu sajabwe. Ya sindi se zahara toto ne kizi. Ne uje wange. Mwabade wakala kumanyira. Ne mbufuira. Mindi nyawe. Tulino mkulu Tamale Mirundi. Msudiezi sebu senso kulaba. Nzenabagamba bagundi bonna nzabalina nalesa kuma akafungura nina genda ambazo mukomo yes mafia tonsobola nyabakuba omutayimbwa nyabule from behind kakati sebo omukulu Tamale Mirundi omukenkufu wetogerera ntino president wa Tanzania omuchala high excellence abela high excellence Samia Suluhu ya chari deko ya limu Uganda ya Tomu ya Museveni musajja mugezi nyo oyo mukazi nayo gede ne gundi mukodomi wange bamuyita honorable Justin Muturi from la Kenyan parliament yes he's a honorable speaker of la Kenyan Duma na ngamba Samia Suluhu yaze wano kufumba oyo mukyala wa Museveni Kale. Mchala wa Museveni taina jaraga tajja kudayo azara muhozi mukaine rugaba rwachitura yes Tani na jaraga ile ngambi utagenda genda wa wano kuanga liseni ne muhozi yenyini Museveni bamugamba mwana wo bamufera muhozi si wa Museveni mwana wani era mukodomi wange mutuli yangambye oyo mutabani wa musajja Mobutu Sese kukuku wa zabanga mugwe mumanyinga besije yes
omukulu Tamale Mirundi wetwogerera katukituukire ku nsonga ensonga eri mu ddwa ensonga eri mu ggwanga ensonga ya muwogo pulezidenti yavuddeyo n'agamba nti nno atasola migaati munaffe weekwata muwogo nawandiika akatabo kange the mafia generation Museveni the mafia generation abanyampi kagamba Museveni tojja kunnumya bwavu ekisooka Museveni yansindikira enzigene ziri ya firiji yange ndati era kati takomye okwo ayagala kunzisa bwavu Museveni tojja kunzisa bwavu nafunye vaccination card poverty vaccination card they vaccinated me against poverty mwemulye muwogo mwemumanyi mutabani wange namugaye nenkusanga ngolya muwogo nyakukuba nyabule nyondo wasobulimawa. Yes, this is my card. It says the government of Uganda, Ministry of Health, poverty vaccination client card. Yes, poverty, marazima, sikundi wakukuze. Njaku kuwe nyondo marazima, sajerani moro farming psychology. Nkukumye, nabadde Rwanda wama. Nabadde Rwanda. Nawandika akatabo kange nga sinakenda Rwanda kagamba nti ndasonje aliko ndashaka emyumbati kitegeeza buli mbuzi ku nkondo yayo emyumbati. Yes. Emyumbati y'embuzi. Hey, mukulu Tamale Mirundi. Tujagenda maaso n'ensonga eziri mu ggwanga tuli ku shiba karungi shiba ebintu batugamba nti ate shiba karungi yabadde bwati bebi nkwata bulungi bamukutte bubi forcefully era yankubidde nagamba dadi they have sabotaged your beautiful scenery nengamba mbamanyi Museveni weo Museveni ate Museveni yakoze ati anti ulira mbadde nkyabagamba abaana muboononye bibikulu otwononedde abaana oli kasajja kabi nnyo omwana ne bamukuba fingerprint n'atale kana mu silent majority bebekulu wantama gende wamwe lwaki tula olime okuyama yuni bebekulu we lwaki tula gundi jajjawe yewe lwaki tula yes tweyongede maso mbadde wamate nkyabagamba because shiba naye mu byonna shiba mwalabye mukubanga lwaki temwamukubye ebigere bye nabuuza gundi bana abaganda mu buli alwala agenda mukoma lwaki tagenda mu full stop ne kigwa emitwe ngalabi buterewo. Yes, ngalabi gashumba gashumba abalakaki gonya ziri aki gashumba gonya ziri aki gashumba gashumba mukwano gwange nnyo era Bobi Wine nakunyigira Bobi Wine oli musajja mubi Bobi Wine oli musajja mubi ate sinze Bobi Wine Bobi Wine ne familia yo mutu ale gashumba ku KFC ali enkoko bye byombya yogambye temumu wankoko mumwerira mweka mutwale ku KFC ali enkoko nayagala muwala wange afumbirwe gashumba manya mutabani wange afumbire muwala we shira gashumba wayagala mutabani wo awase shira gashumba ya naye obuzibu bwe bwava fe wafe we half cast knowledge buloko emitwe I understand ekyabulamu era we nabadde mbagambira olwakagambye gashumba avuma abantu gashumba osira gashumba omuddeko nga alwana era we nabagambidde nti sira gashumba has served Ugandans than the NRM government. Yes. Yeah. Ate nga mungeri ki eri engeri ene oba engeri eri enda gwofumbira likimani gwofumbidde God is plan bweteyongerayo omukulu Lwasa alya buli ekimusala mu maaso Lwasa namuwandika mu katabo kange abanyampi listen kubanga Lwasa musajja muzibu toddamu mwogerako is not a man yogera ku Gaddafi kati Gaddafi yafa Lwasa this is because Lwasa has no interior angle his perpendicular line is equivalent to Vinkers Venn diagram very small bwekati nakalaba bwekati. Yes, era toddamu okwogera ku Lwasa wano toddamu sikuwulira ng'ogamba ate Lwasa sikuwulira sikuwulira tugenze
pate ya muhozi muhozi pate ya muhozi pate chagenda maso pate nkwesokera dala yali lugogo iliyo zeyongede iyo ntebe zigenda zala bazigenda zilo kavuli runako chiche chile mabega wa pate zino pate after pate pate after pate muhozi is a born again. That's the reason why pate bajikoze mirundi ebiri yazali we mirundi ebiri ngabwe nagambye nti yazali wa Yoweri Museveni nazali wa Nemobutu Sese Kuku wa Zabanga mugumanyi ngabe esije Yesu ngachi tugenda jizi ne mirundi eji ebiri pate yes bagai pate zigenda kubanga zitambule gwanga lyonna wona wona era nabagambye nti password kuyingiza mu pate ya gashu ya gundi ya muhozi mazina gutya Mubatu manyi kuzina zina, zina, buliwamu zina, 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 zina. Yeneda, suvayo, ovude mu kamera, ovude mu kamera, ovude mu kamera. Eee, kamera tezikulapa. Eee, mukuru Tamale Mirundi. Eee, oli musajja, amanyi byafayo by'eggwanga lino. Era politics omutegeera bulungi nnyo, ne... Buli kimu okimanyi bulungi nnyo. DP ne Mao. Nze nabagambye. Baba lakachi. Mbadde nkyabagamba. Nti Mao, Mao nvaako. Mao leave Uganda. Mao tuleke. Abasajja abasobola okufuga Uganda. Batandisa na leta ke. If your name, son name does not start with K, Kaguta Museveni. Dr. Kizza Besigye. Kyagulanyi Ssentamu. Ne Katumba oye. Katumba oye. Go on this. Ah bwetu program ya febwe genze nenga tsegede omukuru obachi obanyize bunyize obagudde mwe kya wakaima nenga tusinkane na temu program eneddako nenga mukadde kano katugira tubalekera omuyimbi munafe yali awereza gospel ni atwe yamala nage na yigat na salo awereze yebanafe chibaita diamond nenga kayimba munafe simulala akayimba keko Aja.